ebimu ku bisigala by'abajulizi okuli Matia Mulumba ne Kalooli Lwanga n'ebintu eby'enjawulo ebibali bakozesa mu bulamu obwa bulijjo okuli amakanzu, embugo n'ebirala by'ebimu ku bireeteddwa okwolesebwa ng'Ekereziya ejaguza emyaka 6 Bukyanga Balangirirwa abajulizi ba Uganda ng'abatuukirivu. Maxine Kaddu, Pulezidenti wa Gaba Catholic Professionals, nga y'omu ku bategesa omwoleso guno ku Yunivasite ya Uganda Martyrs e Lubaga, agamba bategesa omwoleso guno nga bajaguza emyaka 6 Bukyanga abajulizi bano balangirirwa mu lubu lw'abatukuvu. Balangirirwa mu lubu lw'abatukuvu mu mwaka gwa 1994. Ekyenjawulo mu mwaka guno nti Kereziya nyaffe ajaguza emyaka 6 bukya abajulizi ba Uganda balangirirwa mu butukuvu. Mu mwoleso guno bakulaga ebisigalira by'abajulizi okuli Kalooli Lwanga ne Matia Mulumba nga bano tebaayokebwa kusaanawo ng'abalala. Ategeeza nga yebaleese n'ebintu eby'enjawulo ebyakozesebwa ng'abajulizi bano kw'ossa n'ebyo abakozesebwako mu kubatulugunya. Ebisigala kitegeeza amagumba gajjiddwa ku bafu abo ba Uganda Martyrs. Wano tulinawo babiri, tulinawo egumba erya Kalooli Lwanga n'egumba erya Matia Mulumba. Era ne tuleeta n'enjegere zennyini zezaasibwa abajulizi, era nazo ziriko DNA. Omwoleso guno gwatandika nga 14 omwezi ogw'omwenda nga wakomekerezebwa nga 3 mu lumu omwezi guno nga wakubeerawo n'ekitambiro kya misa ku lutikko y'e Lubaga. Agamba nti ebisigala by'abajulizi bino bikuumirwa Roma era nga byakuddizibwayo, n'ategeeza ng'abantu ab'enjawulo bwe bafunye ekyamagero. Bantu bajja n'ebyetaago byabwe, bantu bajja ne batuula kyovula abantu abamu omubuuza n'agaana akakomawo guno omwezi omulundi gwa 3 mulundi gwa 4 abaali n'ekyama kyafunyeemu. Ategeeza ng'ebisigala bino okuva lwe byatwalibwa ge mulundi ogusoose okukomezebwawo mu ggwanga nga tebisobola kuumirwa mu ggwanga olw'obutabaawo kifo kirimu bukuumi bumala okubikuuma nga bwe guli e Roma. Sara Biryomisho kw'ossa n'abantu abalala bazze okulaba ebisigala bino bannyonnyodde ebintu eby'enjawulo ebibadde bitamanyiddwa ku bajulizi. Waliwo emboozi emu enkutako ennyo gye nali siwulirangako nti bwe baali bagenda okulangirira abajulizi baali baagala kulangirirako abajulizi babiri nga fayiro bajjeyo bbiri, eya Matia Mulumba ne Kalooli Lwanga. So kati Archbishop n'agamba ab'e Roma nti bwe muba mugenda okulangirira mulina okulangirira abajulizi abiri mu babiri, so si babiri nga bwe mugamba. Abajulizi tubasoma tugende Namugongo naye nga tukoma kulaba ku Kereziya ye Namugongo nalunaku lw'abajulizi, naye kati ndabye ku bisigala byennyini era neeyongedde essanyu. Njize ebintu bingi nnyo kuba tulabira ddala obujulizi oba abajulizi gye baava. Embeerera ebadde ya ssanyu ng'ebisigala bya Matia Mulumba bitwalibwa emayuge. Wabaddewo mmisa ekulembeddwamu Vika Jeno w'ejjinja Musinyoli Pomusana. Ye Father Ben Wakabi akubiriza abakristo okwewaayo olw'eddiini. Abatuukirivu 22 ababiri bavagano niwo wemayuge. Matia yafuira kwekereza. Omubaka wa Bunya West Agrebjire akubiriza abakristo okubeera abeerufu. Abantu be batamu lw'omulamu nga mukakozeisa ife abawulise tola ngaolinda akasente kalabe ngaolibona nga akasente akanjo utakola muti. Amyuka saba minisito w'okusatu Hajati Lukia Isanga na Kadama ategeeza nti wakyaliwo obwetaavu obwekulaakulanya ekifo kino. Bwe kiri nti bwe kyabyafaayo tulikwenda tutongeremu ebirungo. Ye Kamisona Matthew Simpuga nga yakiikiridde Speaker Anita Ntamong alaze obukulu bw'okufaayo ku bavubuka. Tuyina okufaayo okulowooza ku bulamu bw'abavubuka. Tuyinza okugamba nti abavubuka tebalina mulamwa naye nga naffe ababakulembeze tulina muki? Damba Tadeo ne David Kibuuka be bakusakidde eggwire lino ku Bukedde TV.